Alright yo. Okuva mu Rainbow Umbrella bakutusizaako ne tutandika butandisi egenda maaso mpalampala. Saaleka ne bakunyumiriza abanyumiriza ate nate okuva mu Alsalage Films zitutandise mu bulambalamba awatali kalankona eno katugitandike mu bulamba bwayo. Net Fox Pictures begasa wamu ekyatandika butandisi tugenda maaso mpalampala. Ate nga ne company Open Door Images filimu ya Alsalage Musa ekyatandika butandisi egenda maaso ndagire Sara Priya ngono ye mumbejja Kasire John Bosco tugenda mulako mu filimu ya fetandika. Atenga magezi Ronaldo filimu nyingi za kuzanyide tolina kusuba mwanje Steven Kabanana ekyatandika tugenda maaso nachi muli feria ni tumulaye mu filimu ezuwera. Atenga ku mulundi guno Medusha Fiki neto ina kulekani omusubu ekyali ntandikwa Mbabazi Zubeda ekyatandika egenda maaso na Mino Rahuma Malaika Oine tumulaye mu filimu ezuwera na mukisa Jackie entandikwa egenda maaso na Paula na Lukenga Evelyn special appearance katoje tandise mbulamba kato nagambye muke Majestic Plaza level ya kutone dukali namba 8 Musi David Rubega cameraman Dagire Sara Priya makeup artist na Miro Rahuma Malaika welfare Alsalage Musa Bate screen player sound wa Derek Rusiba Magezi Ronaldo yatonze kasika ya kuro Alsalage Musa ye producer filimu eno etandika butandisa tengegenda maaso atenga Derek Rusiba editor wayo olwebe etandisa egenda maaso Alsalage Musa ye muwandisi atenga edere kakatandise budde bwa usiku wali wava mu kasaalu ne yesoga enju teyabandalayo n'agifuluma ekyatandika butandisi tugenda maaso nadda mu kasaalu n'ebbaafu kumbe nyinimu kale binava mu kasaalu binaba birungi ebinava mu kasaalu kozi bagamba nyinimu tagenda mu kasaalu akasaalu kalimu ki ekyatandika butandisi nindira ne binava mu kasaalu pati ni mwana Amina naye biri mu kasaalu simanyi Mungu ayambe buyambi naye ebyo mu kasaalu ebyo mu kasaalu tamanyi ye Magezi Ronald original names filimu ya ekyatandika butandisi bwalingiriza alabe ebinava mu kasaalu eriyo ki ekyali ntandikwa kumbe omukiwala ono gwe tulengedde ayingidde akasaalu n'ebbaafu nga yeeyongerayo ekyatandika butandisi budde kiro ngadduka nga ayingira akasaalu kale ogenda okudda erudda mu kasaalu waliyo gwe bazaalisa mu kasaalu banange n'okuzaala luba lutalo omuka guno tolina kupikira eri mukama olina pikira walala oba si ekyo mwana ayinza oyita mu matu mwana akuyita mu matu okuzaala luba lutalo wali wajja n'ebbaafu kiro lw'olubuto eruba lwakulumye tobaako wogambira nti lunaalinda leka naawe mwana abanga ajja tulaba nnyindo zokka amwe abadde kyono omanyi n'ebyomuleeba nabyo si biba byangu bakyala edda baazaaliranga mu bimwanyi efirimu yaffe ekyatandika butandisi kale nitulengera gye bamufubako nagamba okuzaala luba lutalo lwennyini era ogenda okulengera nga omwana bamufunye mumufunye mwana ayinza okutujjanga ejjute gwe noolabanga obulamu bugenze lindako waliwo ate kiki lindako ddemu osindike kati omukyalo ono yali azaala bagenda okugira bati omwana asosaze naye ono azaalisa agamba ate sooka oddemu osindike mwana tali omu nasinzira olusinzira kati yasinzira nnyo naye nga tamanyi mu lusinzira luno luleese ki era mukazi watu amanyi ne gamugwamu manyi we gamugwamu abakoze ku kyokumuzaalisa kwe kusooka omujjako ezzadde efirimu eno ekyatandika butandisi ate nga tugenda mu maaso kade bamujjako ezzadde tebakola nsobi nga basooka baleeta ezzadde kumbe nnyinimu engeri gy'ataagenze mu kasaalu omwami tagenda muleeba era agenda okwetegereza nga ezzadde lireeteddwa bamukwasa omwana nga basooka bamukwasa omwana noono muwuuno
Abo mwana omukyala yako abadde azadde naye bamulese musanya nga alabika awunzeemu. Ekiki kino ate? Omukyala yazaala abaana babiri naye omwana owokubiri omwami olwamutunulako n'abanga ekindaza ekibuuka mu kalaayi oyo sijja muzaala. Ate lwaki? Niba muzaddewo oyo atunulanga endigiti oyo sijja muzaala nga bagamba nti nazaala endigiti mumuziike omwana mumuziika oba mumuziika. Kale nosema ku omwana omu yamuzira n'agamba abakyala bano abazaalisa omwana bamuziike n'omukyala tebamugamba nti yazadde abaana babiri. Efirimu yino ekyatandika butandisi kati bo nga bamanyi ebyokuzaalisa nga bakkiriza mwana mu kisaka. Jukira n'oli naye yakomye mu kusindika teyategedde oba kiki kuba munange n'omwana ekisawo nakyo era bakisindika bw'aba omukyala amaze okuzaala nga bakkirira mu nnimiro wakati emmanga nga basima kinnya mwana mulamu naye nini mwana olumutunuddeko n'agaye tazaala ndigiti era n'abagamba bamuziike nga ne maama we tamanyi kubanga babiri be babaddewo mu kuzaalisa kati abala tebamanya oba oli azadde babiri kabeere kaluzaala nange nga bakwata mwana nga bamusimira kinnya tumuziikeko n'ekitooke aleme kululuma. Mwana nga bamusimbako ekitooke kiro banange nebiyita ekiro muganda bwange ono alengerera eno kasita nfunyeeko ono agambye okubiri bamuwe ekitaka amulye ne bano tebakola nsobi omulagibwa tattibwa. Ekyo kiwedde. Efirimu etandika gye bayita Kato ndagambye okuva mu Miss Production natenga bulijjo tuli wano Cornerstone Plaza edduuka liri F71 era nga firimu zaffe osanga bulungi nnyo naye kakatugambe n'omusuubuzi ogenda kwemuke Majestic Plaza edduuka liri namba 8 level ya 5 kati nga amaze okuziika laba onnyinimu bamugamba nga bwe kiba abaana jjukira abadde balongo n'omwana waba azaaliddwa omu wabeerawo omwana omukulu yensawo emulera mu lubuto lwa nnyina naye baba bamuziika bamufugika mu kitooke kati ono yagamba ekitooke ekyo tukikozesezza okukisimba wennyini we tusimbye omwana wo naye temuyunjangako emmere ab'omunju ne mugirya newe buli baddi. Ebya firimu nga bw'obimanyi nga wayita emyaka 8 munnange anti kate netandika era gye tulaba myaka 8 nga gimaze okuyitawo bw'aba mwana ole yazaalibwa ateekeddwa okubandika twetwogerera mwana mukulu ekyatandika butandisi ate nga tugenda maaso. Kale nno mu biseera by'obuliwo mwami tumulengera ye Semaka Ronald Magezi original names firimu nyingi ze tumulabye sijja kuyomba nabukolwa nze nakowa okuyomba n'abantu ate nyombe n'obukolwa ekyo kitono nnyo. Aliwa ne wakabwe yeyogeza bwe yeyombya nenima kasooli wange obukolwa ne bumusima ate bulabika bumulya busaze nako ategeka kola ki sijja kuyomba nakakolwa ngenda kukangira akakolwa ng'abaako byakuŋŋaanya pulaani yakukanga kakolwa obukolwa bumumazeeko emirembe obukolwa mala okuyeeyeza akakolwa kano ye Semaka Magezi Ronald original names munnange ng'afuna musalaba awo ali mu programu gye tukanga obukolwa bukolwa buli mu nnimiro bwefukula bulinga bwe bwamusimba nja kubukanga ngenda kakangira kenkukangira akakolwa nawe kajja kumanya ndi mukanzi baba saagala bwayeeya alabe nga akanga akakolwa manyi bagamba amagezi mu muliro we gakugwako ogujja ku mulirwano gye yayise bamuwadde amagezi gakupanga ki kano kajja bankangira
tukyatandika ntandike efirimu bagiyita kato efirimu bagiyita kato munange ng'apangapanga basi yambala agezaako kola kasike yakulo alabike nga akanga obunyonyi bumubajjedde mukyala mwami mufumbo naye alina ekintu kyatategeera lwaki olwabeerawo emirimu egikolebwa ewaka wano omukazi we tamulabako ali mu kuyomba bw'ayomba n'obukolwa bw'ayomba n'omukyala mukyala alabikirwa mu bikola byakulya nakwenyiriza kale oba alowooza bwe yazaala yamala bw'ayombayomba so nga omwami omufumbo buli kyeyandibadde akola nibadde ateganiramu n'omukyala ayiya sike yakulo bagamba eyo temanyi bukolwa ng'ayiiyayiiya kati awo buddamu ne bukola ki ne buntawaanya kyeyakola ng'akeetikka baasi ate n'ogamba eswaga twalyerabidde akakolwa ng'akambaza eswaga kyekyo kati awo saagala kuddamu kukolerera bukolwa nga yeetikka sike yakulo ng'akwata sike yakulo munnange ng'atwala sike yakulo omusajja ono ayagala agisimbe awali obukolwa obumazeeko emirembe obukolwa ng'akkirira mu nnimiro obukolwa gye bumumaliddeko emirembe efirimu yaffe ekyatandika butandisi ate nga tugenda maaso eno tulaba kato kakati nga bw'omanyi yabadde yeetegese obwedda ng'aleeta sike yakuloye baasi kankukangira akakolwa ono omusirikale atali atasasulwa baba mwenya efirimu yino buyinza okwetumiikiriza akakolwa kayinza okwetumiikiriza akakolwa awo mba nkalina akakolwa saagala akakolwa ketumiikiriza baasi kanga bukulwa okanga akakolwa onkuumira ennimiro otedde bambi ye magezi Ronald oligino n'emuzinga asalawo abenga ddeeka naye aba agenda ogenda okwetegereza omusaalaba efirimu ekyatandika butandisi naye nga tujjukira emyaka 8 egyayita emabega omwana gwe baaziika eyali ew'omwami ono bali abazaalisa balina kye bamusaako kyalinga sapuli ne bamuteeka wansi mu kitooke kati sapuli agisanze awo ng'aleeta sapuli kenkwambaze sapuli eno saagala obeere mukafiiri mu ddiini eno oweebe musaalaba ate buli kimu kibeere talatibu saagala obe ng'osirisa ennooma yokka munnange ng'ayambaza kintu ng'omusaalaba agwambaza ng'asalawo alabike ngadde ate asinkana ab'ewaka naye twamulidde akomplaining omukyala atambula nnyo kakati no munnange oluvannyuma olunaku olwaddako ku maliiri ago ogenda okwetegereza aliwo omwana w'obuwala ate wuuna gy'aligita ayingira maka agaani kalega kati asangawo omwana ono ye mulangira
agenda obuuza abazadde b'omwana nti mune bali mu nnimiro ng'asala akirire mu nnimiro agenda asange bazadde bamulangira omwala ono yaani kati nga tudda mu nnimiro ye mukyala gwe twalengera oluberyeberye ng'ali muleebeeyo mu kimwanyi abantu bazaalira mu bimwanyi gwe mukyalo ozannya n'okuzannya naye ensi eyonoonese bakolera alisiti ey'okuzaalisa n'otya kirina empisa mujebaleko bannyabo nyabo oli otya yendi oli otya gwe babuuza muko bambi ogenda okwetegeeza mune maama ntumye ettooke lye oyite wano okwate jambi ogenda okkirira ono n'ettooke amatooke galiko abiri era olwaleero litwala leero neddala mulikeera enkya ova ku muntu okuba mugabi naye nga asooka nnyo bali baagabira toweerabira okudda enkya okunona eddala kale tugenda mu maaso kati omukyala kye yeebuuza lwaki ettooke lino lye bagamba buli lwe libanga eribaze era balitunda mu mwami bw'awoza ate balitwala w'amakula omukyala yeebuuza lwaki makula yagula n'olubuto lwe Nakitembe biwedde ettooke lya Nakitembe buli we likulako ettooke lye bagaba kati omukyala alinamu kasunda baasa waliwo kyatategedde ku mwami oli ye mwami omukyala yoona eno lwaki ettooke eryo ab'ewaka tebaliryako naye nga jjukira omwami ono alina ekyama kye ettooke eryo baziikayo omwana era naziikayo n'agamba tebaliryangako kati ekyakola buli erikulako atuma muwala we n'alinona kalino liba linonye naye omukyala we waka yeebuuza lwaki buli eribalako lye banona omunonyi si muko bunaakamu kuba nenkyalina okudda inshaallah munange ng'ayunja ttooke ng'ayunja ttooke bagejjedde ku matooke ga kalegga alina kusaala olagala netika ettooke lyo ye mwola w'amakula efirimu egenda maaso mwola w'amakula nga yeetereza atera atwala ettooke lino nalyo liwanya amasanda ekyo kye bayita okwebigika mu lulimi Oluganda efirimu zino gwe wenna ayagala okufuuka agenti okuba ku ssimu 0701101055 noba nga osobola okutunda firimu ez'ebina Uganda okuba mu kopi kimenya teeka era osanga nga ogikyupudde onowooza n'amateeka nga yeetikka ttoko omuwala nga yeeyongerayo munange toyanziza nnyo muneba naye mulabiridde matooke maama ajja kubeebaza kwate ejjambiyayo temwe eryerabira eddala alinawo wano alibuuzabuuza nnyo lwaki bano be bagalya bokka omukyala asigaddemu akakunkuna alumiriza nnyo ono atutte erisooka n'eryenkya talwawo mwebale kulima munange ng'aleeta ekibooziboozi ky'akasoole kumba omukyala yakoyekoye dda amaloboozi gatandise okukyuka maama jangu ofuuke omwami nfuuke omukyala mutaamu waliwo entalamule n'empala kitale yawasaamu oyo nyinyusa n'okunyuka omukazi nannyukirawo tebakanyiza na mwami ekyemmere eyungibwa ne bagigaba ew'amakula omwami awoza kimu makula aba asasudde kati nga omanye ebyabakyala muli munanga oyinza ofunamu ekirowoozo oba bba wange yawasa makula nga tetumanye mwana nga yeetikka ettooke ng'alireetaka mwola w'amakula ng'akulikayo mu Buganda bw'okulikayo enkata ogizungulula abantu edda baalinga bakambwe ng'ayinza okuzingira mu nkata omwo n'obanga yo kati oba oyina ogizungulula okakasa nti tozingwa
yenna mukisajja ke original names kakati wayita ennaku bbiri eba firimu nga webimanyi tuyita mu bufunze tusobola otutuukako ku kigendererwa. Kakati omwami amakyago yalinga musajja mukozi yakeeranga mu nnimiro bw'avaayo n'alyoka agendako mu kabuga awo nga bw'omanyi ebyekyalo. Kati aba asimbula Pajero sebo omukulu wa wano munnange lindako taata w'abaana sukaali abadde aweddewo mumunyulunga mu mazzi tewali lindako ontama nnyo okusoma ebintu mu fululizo oli muntu mukulu teekamu buleeki mu byosaba nina mulwasa kati nze sifuddeyo mu lwoyina menyamenya oba 25 mpe ennyaanya obutungulu n'amafuta byonna mukazi nga lwaki tobba omusajja alina omukazi afana bw'oba tolina sente afazaali obbayo omulabirire nga akapipa omwo namanya nti tolina magezi be bakazi b'ennaku zino akuvuma emimwa ne gijjamu ampu onvuma iyi nga lwaki sikuvuma n'okukubanja kukuba egwe mukazi gwe yawasa empala kitale weyita ki wakali abeewammwe mpala kitale byonna bireeta mpala kitale yawasa empala kitale. Tugenda mu maaso omukazi aliko obusungu bw'amatooke abaganona beebunaayira ye tagalyako kilwaki ate nga amatooke g'engulu ge gamera obunyaala bwokka. Katuddako ew'amakula bino bye biwala bye tekinaaba kino munne wakyakirangidde kaakano no balina okugenda ewa Kalego nona ye ettooke eddala babagaye balina okulijjayo tebaalinonye badde balina okwanga olinona Kalego agambye banguwe omu ye Nabukalu omulala ye Namazzi era otunula n'omanya Nabukalu ne Namazzi otunula n'omanya aliwa yaliwa munnange nga bagenda banona ettooke kaakati muka Kalego ne yakoya akamanyiiro yalinona tebannatuuka saagala kandirye mmere namusuna kale n'alirumba era nno bagaye tulina olinona lyerigenda okukola ku kyemisana munnange banonye ettooke efirimu egenda maaso biwala by'amakula kaakano baba bali wano nga Kayodda ategedde kukuba eriva ew'amakulu obwedda ayagala kulaba njebale jankubuulire kabanana mama yatutumye mangu Nabukalu alaba wano wazzeeyo ebigwe wamuna egoozi liini ono teyetaagisa ettooke lirino omukazi alijjeeyo baabagamba eryo ettooke terigendako mu kiyungu kyabwe naye ye ono tamanyi yeebuuza bwebuuza kyobala lwala omuntu ng'ataddewo nnyo ensonga sooka omunyonyola lwaki ensonga eyo eri bwetyo ettooke alijjeeyo. Efirimu yiino kyekiyinza okuddirira munnange ng'aleeta ttooke akoye bambi kuba ekitooke kino kyali kyakulusalosala emmanga gye liva egenda mu maaso ate ng'ekyatandika butandisi bagiyita kato kaakati ng'ateeka wano ettooke efirimu egenda maaso kakati kimugenda okukola efirimu egenda maaso soka ogenda onagenda kusangayo Kabanana mwenye akili yake engeri gyagala okwogera ne Namazzi ate Nabukalu alemeddewo agenda kwa kakatwajja gwe sookayo kumbe Nabukalu tayagala genda yekka ate enyagamba maama twala eri naawe olemerako nnyo okyali mwana muto wamma Naama jangu wano otya manyi obwedda nkulowooza been missing you like ekuleze Kabanana ayina wadira bentunula naye batayogedde kigambo kyonna akulagira nti ali mulaavu Simairo tamwenya ayuzanjuzira b'amaaso bwe bato bebalola abasajja kati kumbe tulengera Kalego atawunayolekera kati nga tasanga mwana wa makula seeta nno muzeyi Kalego gyendi nesinzeera zeeyuse nnyo mujebale musana nga mutambula munnange badde nnonya ettooke omutetwasodde lino najjo mukyala gyali ofune ejjambiya olinone maama waali ate si mubi Kalego
ne Makula balabaganidde ebbanga ddene era abaana ba Makula balinga bakalega kati abagenda ogenda okwetegereza lwali bize wano lindako ekyo ekisajja luli kyali kimpabidde wa maama wo kyekyo kyennyini kiikyo olaba bwe kigejera amatama lugambo lwe lukizimbulukusa owaye wangi ojebale tewali gyenkola okola ki made mpunde mu kisiikirize nninda Nabukalu ono Nabukalu agenze ate omulindireeyo nanti era abadde ajja kola litaani nekyebuzaabuza nti wadde kigenda eri mu kibadde kigenda mu kkobyo waliwo akatawuni k'omu kkobyo leeta nkusindikireko tuyite neeno tuyina kuyita eno kumbe Kabana nalengera kati ate Kalega nali manyi oli ku Makula ate kati noono naye gwe mbadde n'akapakinga naye Kalega oli musajja mubi Kalega lwaki onkwata mu liiso myaka gyo gikola ekyo kati teyawulira bigambo yalaba bikolwa n'amanya Kalega agenze ne Namazzi ngenda kuyiyiza Kabana nanti ngenda kuyiyiza kakati ono tudde ewaka ewa Kalega mukyala Kalega yanula mwanyi efirimu eno ekyatandika butandisi ye Mumbejja Ndagire Sarah Priya original names tuba tuli awo nga muwala wa Makula ye aleko nnyabo bamanyi bulungi omukazi ono tabaagalira ddala bangambye ompe ejjambiya no n'ettooke lyaffe nti mwe gabalema okulya kanjireete njukira ettooke yali yunjiza dda kyekyamazima efirimu egenda mu maaso kakati yebiguzaaki n'ebibigulemu bamuleetedde jambiya nga bagireeta leetedde mujje muyige nammwe okulima ku mmere onzimudde wanzimulira wamwe leeta embaliga efirimu egenda maaso akatuddako ewa Kayoda Nkolo nga janoonya munywanyi walina mukwano gwe bamuyita Nkolo kiki naye okimanyi Kalega nsuuziza namazingana kati nga mugamba Kalega nkutte mu liiso Kalega lwaki naye atuyingira nnyonnyola bulungi akoze eki njagala kunyonyola laba gwe banyonnyola alinga empunu eneetera ofukula obadde ogala kati Kalega abakutte mu liiso wetagagenda ku muganga tewali kyakukola muyole ebigere obindeetere muyole ettako ndeetedde ebigere nze nkulogere Kalega akuviire ku Namazzi amuwa waabidde alina mukwano gw'enkolo talina kikolo kya ddagala kyatamanyi tonjiira nva agulabe yali mu vegetables ye Kasire John Bosco original names kakatuddako ne yagenza onona emmere ali mu lusuku lwa Kalega atagala Kalega ebiki bye yatadde mu nnimiro nga omanyi abaala okwemakula bannange olwakwata Kambugu abadde akutte Kambugu yino Sikayakulo abadde wano Sikayakulo teriiwo efirimu egenda mu maaso Sikayakulo ya Kalega gye yataddeyo mu nnimiro efirimu ketandike katuddako ewa Nkolo omulembe gwe wulira gutukyunyiza ono yamubuuza mulembe yalooza amugamba gwaluno omulembe nakaluma abaana bali bati owe n'obaninaye oli wa ggwanga ki mulwadde kaluma gwe sinkikuyi anoonya bati owe no bangaye kaluma ali eno Kayoda bandagiire bati olulimi lwayogera nze janjaba endwadde naye sifunangako bulwadde bwa lulimi genda kati yamutuma omuvvuunuzi adde naye amunyonyola obulwadde obumuluma bange gwobeera ne kaluma gwenjagala Kayoda tambulirawo oba obulwadde sibukola kuba alwadde mimiro yogera kimu yamugoba bamunogere mbwe eddagala ly'olulimi kakazi katukava tekeetegedde neni n'okunoonya ekikolo kuba kati ono omwana leka mulwadde muyi naye simuyambye weziba sente sikoze lwasi
ne wava eddagala lijjanjaba w'amalookooli kubaka yaleka mulwadde w'amalookooli. Kakati tuddako ewa Kalega. Kalega agenda tuuka mu nnimiro nga sika ya kuloyo bagibbye. Sika ya kuloya nga te yabadde ataddeyo kasika ya kulo kali akambugu bakabbye. Kati ate obukolwa yazze bukanga buleka bubbye n'akambugu ke. Akambugu kange yeebuuza ani amubbidde akambugu naye ekyamazima akambugu katambudde. Efirimu egenda maaso. Kakati tuddako ewa Kabanana bamugambye ayole Kalega ebigere bamuloga ave ku nnamazzi. Asooba ayagala amanye eri oyola otya Kalega ebigere nga tolabiddwa. Yesiga eriiso lye kyovula bwakanula afuba nnyo obutatemya. Kumba bakyatunula ogenda okwetegereza akambugu akabadde mu nnimiro kaka newa Kalega ogenda okwetegereza akambugu. Kati ate ono we yalaba akambugu Mukama Katonda omuntu gwe njagala okuloga yagula jembe kirino bannange. Kalega tususiza obulogo. Kalega ondoze tondasemu kasala kubo. Kalega yamalamu musubi yalowooza asanze jembe litambula. Kati aba agenda alina gwe yalengera ajja kumba ajja abadde ava Wankolo anoonya ye alabika yakawula mu nzikiza. Kati obwemisana akadduka kakazi nako lumbe lwennyini n'atema. Olwaleero asanze bizibu baaba katudde Wankolo. Nkolo kikyate kwendi ndi mu buzibu. Ono Kalega muloga akusinga. Kiki alina ejjembe litambula misana liri teriggalulwa era teriŋŋanyiza kumuyola bigere. Twala eri otiitiira. Kati bwe liba nga waliwo ejjembe wulira kali nga mugasooka ondeetera Akalega k'omuwala oyo gwe bakubbyeko. Nze ngenda kuleegera ejjembe walole ku jjembe werikaaba gwe ligenda kaaba gwefuna tontambuliza obwerere gwefuna Kalega nkuleegera ejjembe n'ennyini lyo ye Nkolo. Tuleega abantu migongo woza jjembe litambula ate obadde yagala lyavule. Efirimu egenda maaso. Kakati tuddako ewa Rahuma Namiro Malayika. Ye mukyala ono ku mulundi guli emyaka 8 emabega abaali ne makula nga bayina omukyala gwe bazaalisa muka Kalega. Kakati nakuta ekidomola kirira ku luzzi lino lirino lyeriwala lya Kalega lina bukalu lyonna lijja liyebaayeba teririnamu wadde otwanyi. Agenda omusanga ambuuzaako amumanyi maama we kali kumbe Kabanana. Abuuza maama omuwala ali ati kiki ng'olabika bulala kiki? Kumbe omuwala alina ebimusumbuwa ava ku luzzi kyekisumbuwa omuwala kati kumbe Kabanana ali mukava. Efirimu egenda maaso. Ajja atambula Muula wekanga kimuula banange waki ndi nkuyita naawe olinga atawulira mulamu ng'olabika bulala. Kumbe mulamu alina ebimusumbuwa ebintu bikoona ewaka kiki? Kumbe okuva yadaba akambugu kali akambugu kamusigala mu mutwe kali amugamba ago mayembe ga nnyoko gakusumbuwa mbu ebintu bikoona ku nju ewaabwe ne ku bbaata. Yamugamba maama we alina amayembe nga gaali abaganda bo bakulu bo bootalaba mu nnyoko yali ezaaladde teyasookera ku mmwe naye amayembe ge gaali abaana be kati mmwe muddako gatandise okkoona. Olaba ne muganda wo gaali gamuli bubi senga si kumwagala nnyo nno okumutwala nga kumuyamba yandibadde tafudde. Nange nno bambi mulamu nnyamba ate nkuyamba entyo bwe ntyo
kyetaaga n'oba siriyasi nti mulamu ajja kuyamba oyagala nkuyambe kabananna wokkiriza nga enkuyamba kubanga oli mugumu nnyo tunuulira gamba olitwango taddeko omulaka onoogenda mu maaso tibanuwegira bweri okulabika nga okkiriza kyenkugamba bambi ate amayembe galya n'agamba nze ngenda kuyamba amayembe g'amamonte gakuyonka omusanga mulamu owedde kabanana alina omulogo we gwamanyi nkolo akimanyi teryamusinga nkolo kakati no munnange ono ng'akkirira ku luzzi kumbe ekyalo kino kyaguddemu ennabe efirimu egenda maaso kakati no tuba tuli awo mutakajja agenda tuka eno nkolo alina envaaze buli lunaku kwakerera nkolo kali nga muganange nadiru gye nkwagala nkuwe kikyate gwendi wegendereze kiki muwala w'amakulu ono nabukalu mugambye musanza amweraliikirivu ne mugamba amayembe ganyina gagenda mutta bw'atayambibwa kati mbadde njagala nkoyinza okuba nenamazzi ate nga gwe bw'okika ensingo kati omwami ono nkole waka abeerawo yekka kati ono amuyiyiriza mukwano gwe kangende nkireeta okirage nti obulwadde obukiruma bungi okiwasize mu kikolwa owulidde ekintu kiri eki bwe kijja wano kitereezo kigambe nti enju abiro ne bikiri munda lengera kabana na pulani gyaleese bwe nkireeta gwe kigambe obulwadde obukiruma bwa luseke oluseke geno kireete kyanguyo kireete kenkireete egenda mu maaso abasawo b'ekinansi abasinga kakatudde yagenze ku luzzi waliwo ekinyenya mu kikajjo kiri mu kikajjo ekyo ekinyenya mu kikajjo adde mabega yetegereze mu kikajjo waliyo ki waliwo alingiza mu kikajjo kyeyalaba mu kikajjo waliyo ki mu kikajjo ekidomola akirese adanonye mazzi gakutokosa katogaawo naye ekidomola akirese olw'embeera ali mu kikajjo olusozi yalwambuka nawulira nga lukomye nanoonya kave yanguwa wuno mu kimwanyi nekisala kiki kyekibadde mu kikajjo yekwese otalabanga okwekweka kumbe kyewekwese kiri manjuwo ogenda kwatagala muvi eyo netuvaayo batuzaala babiri kati ogenda okudde wamulangira ye mutabani wa Kalegga waliwo omugenyaze ewaka akambugu kali akabadde eri nga sikayakulo kagenda okula lwayita omwana ne kadda mu kava maama wa kasanze kalina gwe koogera naye mulange kato yani mbukabadde koogera ne kato kata ngambye sinze mulangira erinnya mwali mpaatiikako amanya gange amatuufu yenze waswambu ye kato era watuzaala babiri kati ye tewamulaba ompita musiru kataalo wali wuuyo jamukenga era agambye aliwa kata wuuyo kato mama lwalaba ku kato engeri kato jazzeemu yazirikirawo nagenda ita tata leko naye tata ogenda okujja sebo kagambye ettooke lyatemye lyakasumuludde nnyo kaali kaasibwa dda kati kabadde kaagala kalabe nga kajja ewaka ewaabwe tebaddamu nakagoba bye kagambye omwana maama yazirikirawo ani akimukoze kato bye biki taata atajjukira abaganda balina engero ze bagera okalya ddakadda dda waliwo omwana gwe baziika nga bakamuzaala era yagaana omulabako kati omuzimu guli gwatandise okutambulira mu kambugu kali guli mu kambugu efirimu egenda maaso kakatuddako ewa nkolo omulogo omufere omulogo omufere ye alinze firimu eno egenda mu MK Majestic Plaza level 5 edduuka liri namba 8 ono ajja apolota amunyikiza mu ddagala amutereeza mu layini jangu gwowonye
Mponya obuwulu. Mponya obuwulu mama. Mponya obuwulu wowe. Mponya obuwulu. Wesibaza obuwulu. Nze nono muganda waliwo ekintu nakikulu. Tugenda maaso. Kakati kinyamba ate njagala be mukazi mu bugu. Jaje cyawe cyonyina kiza. Ayakora n'cyogana. Efirimu egenda maaso. Ya. Tekyo. Munange mukuletedde omulwadde ono. Jangu wajjaje ebizibu byogere byonna agenda bikolako. Oyo. Yambi. Bambi ebizibu nga bikuli bubi, ebizibu biri ku bibega biganda baweetisse ettaniza ebizibu. Kale makula yeeyisa bubi. Ulira omulogo. Omukazi ono alina ettima ku baana bonna booziise. Amayembe gasaze baana bonna ono oyagala gamusale. Anga kyenda. Ulira omulogo. Okimanyi nti wina makubo butalaba. Ng'amugamba abaganda babasooka amayembe gaabasala era naawe kati gakonkona. Naye ngalaba ekibalidde bambi. Maafa. Kuba makuba yabasadda. Sudi. Mayembe. Amen. Tuwede. Amayembe gaina n'abazzukulu gazaala dda. Gakoona ku nzigi. Wati mugwangu ogw'ekitalo. Wulira. Agenda kudda mu buliri. Amayembe gana. Kudda mu buliri. Mbwa amayembe gakuma n'omuliro. Gagakuma ebuziba. Iye mu ebuziba. Amayembe gakuma omuliro ebuziba w'obuziba. Tabu gyolina. Kati engeri gye gavudde ku luggi ne gadda ku kitanda kati gakuma muliro buziba. Kwetaaga lifaalo. Yamuwa lifaalo bamwongere mu ddwaliro eddene. Obuzibu babuze. Mbawadde lifaalo yabawa lifaalo. Jajja bambi banzijemu amayembe jajja baŋŋambye gw'okasobola. Simanyi oba onokkiriza enzijanjaba jajja njikkiriza. Onokkiriza enzijanjaba yajajja mu nzijanjaba yonna. Kubanga weetaaga ekitanda kya nnaku 9 wano. Jajja kati byebiki ebyo ekitanda kya nnaku 9. Tumanyi nti amayembe tuganuuna kiro. Ate ku buliri nga tewange nga tuli babiri. Kiro bannange nze nina oluseke. Awo amayembe ndyoke nga kunuunemu. Naawe omanye ni jajja akutte ejjembe. Jajja naye naawe kati amutwale nze sikyagamunuunyeemu. Obadde ki naawe? Amayembe munno gaali gamuluma muganda we era naye baamusimba oluseke. Jajja baleeta oluseke ate naakola ki? Kali kagambe nowako bamuggisaamu oluseke. Ajajja mugire obenga omugire oluseke obenga omugjamu amayembe. Kati tobeerewo nga nedda tuba bya kiro abagakuggyemu amayembe ngenzi. Ozanya n'abasawo. Kaakano oluvannyuma Mutaka kye yakolanga jjukire baali bamutuma akaleega. Baagala kuleega jjembe liri wa kalega. Basobola okuyola kalega ebigere bamuloga ave ku namazzi. Namazzi nno yoono. Nabukalu yamulese eri bamuyiiye. Nga babula. Cheka nange gojja kunetera obuzibu. Ajja kusumula omuga gw'abanno. Ali. Nyoko taliyo. Taliyo mama. Oli mukozi yafuuka wa amagi kati. Omanyi maama walinga wa amagi tukwatikako tugambikako nnyoko nga waali. Kati oli wano oyo agenda okwetegereza akaleega bulijjo kanoonya akabala kakyabuze. Ndeetera ku mazzi akyagala nnyo ki. Ate siyinza kwagala kusukka kaleega kano kuba siyinza kwagala kusinga kaleega. Naye akaleega kenkafunye awo amazzi ne bw'otaleeta kuba siyinza kufuna nga sinaleega oli annemesa. Teyalinda mazzi. Ono agenda okuleeta amazzi g'okunywa.
mwami yagenze dda omuyaayo ono efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso kakati nga tudda eno mukyala Kalega ne mukazi we bali mu nnimiro baba lyawo nga mulangira okwetegereza omwana ufudde omwana avudde lyagudde bugwi omwana agudde bugwi jukira maama alina ekintu kye yakoze kyatagamba bano kyekyokutema ettooke lye baali bamugaana naye n'omwami naye yali yasirikira ekyama ekyo nti ettooke balina kye baziikayo ye mwana owokubiri kati okuva omukyala lwe yatema ettooke era akambugu kayogedde kagamba omulongo ali mukko fayo naawe oba ositula mwana musitula ate musitula vaayo wefuula alaba ennyo nsobedde ugenda eri oba ogenda eri ye taata magezi lunalo ligino nemuze nga bakwata mwana Medusha fika geka tugenda maaso ne firimu yeno kato omukyala nga bagoyera omwana ekimuzudde kitegerekese kimubye ekigwa mulundi gumwe amanyi gamuweddemu okalya ddakadda nga beetikka mwana genda okuva mu nnimiro mwana yebye kimukubye ebyo bye mulaba mbubimbe bikuba bantu wabeerawo ensonga kyosimba onanya nga bayingiza mwana mu nju ate enzijanjaba eyekyalira tosukka mululuuza katirejja bigwera kati mbudde obwekiralwa abalumi akale bakafunye baagala balege Kalega n'ejjembe lye naye oba twandize emisana nga siraba bulungi yagenda n'okuleega jangu nja kulaga tambula naye omulezi gwe wandikulembedde nti naawe era alaga kikibi okukulembera efirimu egenda mu maaso wagamba erazeewa wano balinonye ejjembe baagala kulira gwe oliraba liryo libeera lisulaawo liryo ejjembe lisobodde liri ku nsonda lyeryo gwe era ejjembe kawuboyi wali olirabe sooka tulabe kale ate nze ndireega gwe okulembera omulezi kozi nze nina endeega bikya kati era bwe nkakuwa liba lijja kuleegwa waŋŋambye ndeete akaleego gwange gwawedde kozi tulirumbe lumba alwayingira olirwali lumu olirzaŋŋezadevayo kandi kulegera alirina naleeta akalega jangu nkwatireko nawe gwegwebe kindi mumira jangu nawe obajja jangu kale mama obwidegedde gwendekedde ebizibu byonvaako samemu efirimu yino musirugondekedde omuleego kwendi oli mubi nnyo negamba gyokwate mu kiwato nga ndi mu kifuba guli omuleego guli muteego bekwese bali mu kava bekwese babadde balumbye tugenda maaso soko olindeko lusuuki lwempulira kumba wabekwese wenyini guli omuteego muka kali akambugu kalimu omuzimu kakano ekyali wano kakano tuddako ewa mukyala Kalega omwana alinga agenza afuna mu kulungubanguba ali mu ddiiro kifaananyi waliwo omwana gwe baziika n'abeeyoleka kati ate lwerumbe oluluma abantu efirimu egenda maaso ekisudde ekifaananyi kiki kyalanga ajja yendagire Sara Priya genda okujja ekifaananyi ky'omwana agenda okwetegereza ekifaananyi kyogedde maama ebbeere nze saayonka maama soka olindeko waliwo ebintu ebimu ebijjanga ebyokusaga obufumbo ne bukaluba tugenda maaso n'ekifaananyi ng'atwala mwana mu kisenge ngadde maziga teyama kikigwe omwana gereke omwana ali amulega mulira soka olindeko kakati sirina kyokkola kandabe engeri gye sigala ng'okuuma enju nedda omwana
wange simuleka kalenga tugende bamini omwana wa efirimu egenda mu maaso. Omukyala yagaana osigala ng'akwata mwana. Kati ate olagawa kugambye kuuma ewaka toleka mu nyumba yokka. Kati era obanga nze andeseyo nze bamugamba akuuma enju omukazi n'agaana. Biggwerawa kakati nobugenda okukera ku makya nga tudde w'amakula tulengera abasaako obubaani tuba tuli awo. Ebizibu byagudde ku kyalo genda okwetegereza akayirigi mmo. Ono bamugamba amayembe bagakwata naye ate ebintu nga byongedde kutaama ne tudda mu nju. Ebizibu byonna banna ebigudde ku kyalo biva ku kiwulirizanyo jajjoze. Tulambikira ku nsonga. Munnange tuyambe ebintu bikambwe. Nalukenge Evelyn original names. Kyosiga. Uliriza nnyo wano. Kaliadda kaddad. Temwate ku mwana temumanyi. Omulongo kato mumumanyi. Temumanyi wa mwamufugika. Tumanyi wajaji. Ate gwe wakoze ensobi n'otema ettooke lyotalina kutema. Ate Kalega namugamba. Mwalidde endaayamu. Tokimanyi nti oli Naalongo. Waki? Kalega. Makula. Wangi jaji. Omukazi wamugamba nti Naalongo. Ulira. Yakitegeera. Buli kimu ono yakimanyi. Kalega. Tomanyi nti mwazika omwana w'omukazi nga mulamu. Mwandi yanguye kubanga agenda sala omuko. Naye Kalega. Waki? Kalega. Kakana ebizibu nga binajja. Ekitooke kye baseekako omwana ye omukazi teyamanya nti yali yazaala abaana babiri. Era Kalega yagamba tajja kuzaala entijimo. Era kyeyakola n'agamba omwana oyo aziikibwe. Mukazi kyamugwa mu matu. Baziika omwana we teyamanya nti yali Naalongo. Era ekirwaza omwana ono omulala ono omulongo ono omulala omukulu waswa kiva ku kato. Ate nga ekigendererwa kino tunulira. Ono yabagamba buli omukumu ali mu buzibu kuba omulongo oli munyiivu. Ensi eno yatondebwa nga buli kintu kiri mu mabala abiri. Kiriko oludda olw'ekizikiza n'olw'ekitangaala naye ekizikiza we kikumira otyamu. Kati yabagamba balina okweyambayamba. Omulongo oli abe nga akwatibwa. Jajja n'atema. Gwe musambu omukulu ogw'amakula. Babagambye omwana agenda kubasala omukomu bagenda kikolera ki? Wena Makula mwatta omwana wange. Mukazi yatandikirawo kaaba. Kazi nga baagala abaana laba Kalega yalegeddwa dda. Magezi Ronald original names. Kalega nakola ky'okutika Yendagire Sala Prayer. nga mulamu. Mwana w'omukazi. Kya mukazi naye kikyekabya sagambye osigale era. Kati fiirwa omwana w'okubiri. Oli omulongo ayagala anyole n'ono afazaali bonna babe nga tewali. Andikoze yaliwa. Mwana mulwadde. Yagamba omwana yakamuyonseza. Newe kibanga kyali kifaanana kitya okaabakaaba. Laba Kalega. Tugenda mu maaso. Babagambye omwana ow'okubiri wakubasala omukomu. Omukazi agamba babasala ennyabula. Ate bagambye ali mu kambugu bano basoze ku ttale ku kyekanga ekyajjo. Waawe olekana ki naawe aleeta eminyira. Ogenda okwetegereza. Kumba kambugu kaakano lwatuuka wano.
okusinzira ku bigambo ebyayogeddwa Musambwa akambugu ne kajja kasesemu omulongo oli yennyini. Eno firimu erabika enabako ekitundu ekirala naye mulindeeko kalo kibanja naye nga oba oli awo kinajja obadde olaba katoyo nate nga lujaminze badde nkuweereza emukewo ogisanga edduuka liri namba 8 ku level y'okutaano. Mwenna abawagira ebina Uganda tubagala nnyo Uganda yonna era buli we mukikola tusanyukira ddala.